Pallaso omuyimbi wa mpisa. Pallaso ne wemucriticizinga mumusanga kyasooka kuseka. Tewamulabye ne Bajjo? Bajjo nga acriticizinze Pallaso, Bajjo n'ayogerera Pallaso ebiwanvu. Bajjo na kasita yagaana omuguza ebivvulu, Bajjo n'akolimira. Naye Pallaso we yasanze Bajjo nga ssanyu lyereere, yamutwala nti ah, Pallaso is a very kind person, alinga Kenzo. Ne Kenzo omusajja mukkakkamu nnyo, nga nsojja Kenzo, naye we musanga nga babugambye oli otaikyuli gyebaleko, nantunulira nga amaaso ge gali mukuŋŋamba, naye ngonjogerera ebiwanvu nga amaaso gaŋŋambisa, naye ngenda nkutte bulungi mu ngalo, oli otaikyuli. Kati nga tanzigyako maaso, nga naye mu maaso wano mulaba abeera ŋŋamba, kale lwaki onjogerera bwotyo nga ndi musiraamu muno? Naye nga nange muli mugamba, tovaako kantu konna kankwogerere, naye nga muli mulaba. Naye that's how celebrities are. Naye osanga ayombayomba ngaomanyi oyo si celebrity, tamanyi mulimu. Simanyi Ichuli anjogeddeko, va ku bali bebagamba nti ate Ichuli omumanyi, naye ngaomubiri gwonna gulaga body language ekulaga nti the moment oba mugamba ekigambo Ichuli, the body language eddayo nekulaga nti reaction gye yakozesa yakulaga nti amanyi Ichuli. 'Cause omuntu oba tomumanyi tomuddingana, "Who are we talking about? Who are we talking about? Yani?" Naye bw'olaba body language ya Queen Kama nga bamubuuziza ku Ichuli, nga olina attention to detail, omayinza wemmala ebintu mbiddamu emirundi agi. Bwoddamu ka vidiyo ka Queen Kama nga bamubuuziza ku Ichuli, no offense, the body reaction n'omumwa tebiri mu same position. Omubiri gwe gukulaga nti gumanyi Ichuli, naye ate omumwa ne gusalawo gumulimbire, nagamba, "Yani? Simumanyi. Ya akola ki?" Naye nga the body language, mbadde njagala muddeyo. Kati sikyayomba, naye nkola attention today. Njagala oddeyo mu kavidiyo ako weetegereze, ompe answer eri genuine gyenja otwala. We munaagamba Ichuli takumanyi, leave alone ebyokugamba nti tamanyi soke, kubanga nze abamanyi bangi, namulaze abamanyi. But ddayo mu kavidiyo, bw'onooba oyina attention to detail nga nze, ojja kulaba omubiri gw'omuntu nga abamubulidde ekigambo Ichuli, ojja kulaba nti reaction y'omubiri ekulaga kirala nti amumanyi, wabula chooses to say tamumanyi, which is very okay. Sikiyombera, nze abamanyi bangi, but nkuzaamu nenkulaga Ichuli yaani. Ddayo mu kavidiyo ako olabe body reaction. Bw'onooba togirabye, ojja mmanya yemmwe bano abaana be balina okusomesa emirundi 8. Naye nze eventually mmanyi nti wonooba oyina subconscious mind eri ku certain level, ojja kulaba nti no, ono wadde agamba nti tamanyi muntu oyo, naye the moment gye bamentioninga erinnya Ichuli, omubiri gwe reaction yaagwo n'ebigambo, they don't match. Ichuli alone.